نعم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد أتقامي حديث أبو هريرة يتقوميكو رضي الله عنه أتقام أن جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم ثم سجى يجى اليوم بكوا الله أكسسنا من أبيكي فقال أمسجنا ناقام أنت يا رسول الله وأنهم بكوا الله من أحق بحسن صحابتي وأنهم بكوا الله أني قوين بان سنغا دلانيا سانا وكبيران قوين سنغو كيسو برونج وكلابي للا وكويرزا نبي فاننا ويبتيو قال أمبك محمد صلى الله عليه وسلم أنت أمك ماماو قال أمسجنا قامتي ثم من أروفا يماني نبينا مقامتي أمك ماماو قال ثم من إروم سجنا دمنا أبو زنبكا تيالي أروفا يمارو أماما نامقامتي أمك أمروني وقفصت أمسجنا ناقنا ماتلنا أبو زنبكا ثم من نامقامتي ثم من نبينا مقامتي ثم أبوك أروفا يما تاتو حديث قامر مبكاد تبدي kubigambo bino enziri ngane satu nabize yagambo musajjono nti ummuka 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 then tumma abuk oluvanyuma tatawo omuvunuzo omu weryavunula ebigambo bino nga tubulira oba olyawo ebimu ku byali munda w'enziri ngana zino nabize yaddingana ogambo musajjono tugaye nti omulundi ogusookera ddala abange maama ono ateekeddwa okubeera ng'ateekebwako essira okwetikka emyezi omwenda netulaba awe tulayi badde bingi tubadde kukuddingana okwokubiri nabbi kwe yaddamu n'agamba omusajja ono nti ummuk omuvuunuzi ono ye bwe yali avuunula nti oba oliawo ekiri munda wa nabbi okuddingana omusajja ono n'amugamba nti maamawo kwe kubeera nti obulumi bamaama bwe bawulira nga bazaala netujja ekyokuyiga oba ekifaananyi mu kyafaayo kye mbadde mbagamba omusajja ku mulembe gwa umar aweeka maama we beetooloola Safa ne Marwa bagenze betoledde Kaaba amuweese bawo Muzdalifa bagenze Mina bakubye ekiwagi nsindikagana yonna efaanana bwetyo omusana mungi naye nga maama we wabbeeyi gyali ayagala kulongoosa gyali maama we ono batuuka mu Arafa nga nabbi yagamba nti alhijju Arafa kyebayita hijja kutuuka muki kutuuka mu Arafa omusajja ono banyumya ba ahlu siyar bananyini byafaayo nti omusajja ono omusenyu nga bwe tumanyi okwokya kwe gwokya ogwa Uganda guno si musenyu oba okwokya kw'omusana guno kwe gwokya guno si kwokya kwa musana abadde omusana gubookya omusajja omu Sheikh omu Saudi yagamba nti nga osobola bwe kubeera kwoza lugoye oyoza olugoye bwoti n'olukamula n'olujja mumazzi n'olusuula ku waya wakati w'eddakiika ettaano nga lukaze jini wakati w'eddakiika ettaano ng'olugoye olwo lukaze musana akyogwo naye omusajja ono baba bali mu Arafa abasajja baamulabako naye Umar ibn Khattab yennyini yamulaba omusajja n'atuula ng'omusenyu gwokya maama w'ono awulira tayagala mmutuuza musenyu guno ogukola ki ogwokya alera maama we n'addira ebigere bye ebigere bya maama we n'abiteebera mu bigere bya oba tukitegeera n'addira amagulu ge n'alannama bulungi n'addira maama we n'amulannamya n'addira ebigere bya maama we n'abituuza ku bibiye kale omusana gwokye ye nga takkiriza kitundu kyonna kukoona ku musenyu guno okwokya kw'omusenyu enjaka okwokya kugwera kukola ki gwokyamu neweera mu Arafa mpaka akawungeezi nga batumanyi gye biggwera hijja gye biggwera emikolo gya hijja mpaka enjuba lwe yakola ki bwe yagwa bava awo beeyongerayo mikolo gya hijja nga bwe tugimanyi addamu aweeka maama we abasajja bagamba nti omusajja ono yayitirira okulongoosa eri maama we fenna ne tusaalira omusajja ono ne tugamba nti singa naffe twazze ne bamaama baffe ng'ayinza okuweeka maama we ne batambulanga kitundu kya kilomita maama we n'amugamba nti munnange mpulira njagala genda kumala kyetaago omuvubuka ono n'akwata maama we ewatali mu kwekaanya n'amutwala emmanju n'amala bulungi ekyetaago n'amulongoosa bulungi n'addamu n'aweeka maama we agamba nti oluusi baalinga baakatambulako kilomita ntono nnyo n'amugamba nti munnange ate kati mpulira bawulo njagala genda kukuyisa
naddamu n'awekeera maama we ng'amuli ku mugongo n'amutwala na kimu bibiri nga bwe tumanyi embeera z'abakadde asula maama we badda bagenda basiibula beetoolola Kaaba omulundi ogw'okusiibula ogusembayo olwetooloola olusembayo bagenda beetoolola nga maama ali ku mugongo ne beetoola Kaaba emirundi musanvu emikolo gya hijja giggwa omusajja ono addamu asula maama we agende wa Umar ibn Khattab radiyallahu anhu namugamba nti ya Umar byonna mbikoledde maama wange hijja yonna agikoledde ku mugongo gwe maama wo kumulaba bulabi olabanga kinene gy'oli omusajja ono aweeka maama we nga bwe tulabye agende wa Umar amwebuuzaako nti munnange Umar maama wange ono nina kye musasudde yakolanga bino byonna ng'agamba oba oli awo maama wange nange mbeeko ne kyemukoleya kyennawulira nti nina kyemukoledde Umar ibn Khattab kukumanya kwe okw'ekika ekyawaggulu n'agamba omusajja ono okuddayo kukuddamu kuli okwokubiri kwe tubaddeko n'agamba omusajja ono nti maama woono kakubeerenga ekisa ekimu pain emu yokka gye yawulira mu kuzaala teyiza kwenkanankana n'ebyo byonna byonna by'okoze nga tamuwalaamu maanyi wabula amugamba nti gwe yongera kulongoosa eri maama wo tekikweibaaza nti olina ky'okoze bino byonna by'okoze maama wo obulumi bwe yawulira teriiyo bulumi mukyala bwawulira businga bulumi amanyinga bye batugamba teriiyo bulumi mukyala bwawulira mu kuzaala ng'obulumi bwawulira ng'azaala teriiyo bulumi businga obwo bamaama baffe bagumiikiriza n'akulabirira n'agumiikiriza obulumi bukeera ku makya nga mukyala wakukyayiza maamawo bukeera ku makya nga mikwano gyaffe gye tulina gitwerabiza bamaama baffe maamawo alya bubi gw'oli eno mu kibuga olya bulungi buli wofuna akasente konna omuddu asooka kulowooza kukyakaza mikwano gye omuddu asooka kulowooza kukyakaza mikwano gye maama wo buli mwezi kale muweerezeyo emitwalo ebiri ofuna sente entono maama wo buli wiiki muweerezeyo 15 kale ofuna ntono nga ku airtime ku ssimu tuliya abaddu airtime gwe tukozesa ku ssimu osanga omuddu ng'ekitono ennyo airtime wiiki akozesa emitwalo egyo akozesa omutwalo ogwo akozesa 15 asembayo ekito ng'akozesa 15 lwaki toziwa maama wo n'azirya lwaki toziweereza maama wo n'akusabira ku dua baganda baffe bangi abagenze ebweru olutuuka e London tayagala kuddamu kumanya bifa ku maama we tayagala kuddamu kumanya ku bifa ku maama we baganda baffe bangi abali e Dubai bali mu kukyakaza bakyala ba haramu bali mukulya sente mungu zabadde mumbeera eri haramu eyokunyiiza Allah nga talowooza ku maama we omuddu n'otuuka okuva ebweru abava ebweru nga bakomawo muno n'aleeta keesi y'engoye ey'abaana n'aleeta keesi y'engoye ey'omukyala n'aleeta keesi y'engoye ezize ng'alina kiro oba mmeka ku nnyonyi naye nga wallahi yonna nga bwabireese temuliimu yadde esaati ya taata we temuliimu yadde empale ya taata we temuliimu yadde hijaabu ya maama we temuliimu yadde engatto ya kitaawe abange obuddu afaanana bwati abeera mubi allah subhana wataala kyatulaamira nti abange mulongoose nnyo eri bazadde bammwe fala takulla uma uffin allah n'agamba nti toyogeranga ekigambo kyonna ekinakuwaza maama wo uffin ye mbeera yonna gy'oteekawo ng'enakuwaza maama wo tonakuwazanga maama wo obulumi bwonna bweyeyitamu n'obugubi abanga akusuubira mu bisanyusa byereere funayo akadde omutweyo ekikopo ky'amata tetujjukira ekyafayo ky'abasajja abavubuka abasatu abayingira mu mpuku abavubuka abo bali stranded mu mpuku baleeta buli omu aleeta raaye magezi kigatusaze okubeera nga tuva mu mpuku bayingira kweggama ejjinja ne ligumbulukuka ne libikka nga tebayinza kufuluma omusajja omu abagamba nti bannaye buli omu ayogereyo omulimu gwonna gwe yakola lilla obaolyawo allah n'atujja mu mpuku eno twala omusajja omu bufunda bwa budde omusajja omu n'agamba nti ya allah allah subhana wataala nayina bazadde bange naye nga bazadde bange bano bakaddiye nga nina ensolo zange nga wakristu nga mpulira ntamwa okubeera obanga saagala kubeera nga mpa abantu bange mukyala wange n'abaana okubeera nga mbawa amata okunywa nga sinnabakuwa bazadde bange omba allah nayagalanga nnyo okusooka nsooke bazadde bange naye lumu mba nina ebintawanya ntawaana nedduniya nekerewo okuleetera bazadde bange bano amata ngenda okukama okuleeta amata ono ye yayina ente subhanallah yayina ente
Nenga uliwaka mamata mwati. Ngatanna wabana vena mchala. Asoka bazad. Guburi wafuna umusala. Osoka kuruozani. Ofuna akakadika mu. Magala fawakula mu UN. Bakula unaburi omujokula. Kumutala guwa chepati. Umwezo geno kubalansi. Ngevito munga akasaito kaina. Ani wosoko kuruozako. Omusajja ono agamba nti nze nakamanga amata naye nga gwe nsooka okulowoozaako balina kubeera bazadde bange. Dumu ngendo kama nakamaleeti ngendo okudduka obatwali amata wakati wa magalibi n'asanga olwedde bawumuddemu weebasa. Omusajja ono agamba nti teyakwata mata gano gazzaayo tuli abaddu we baayagala bazadde baabwe. Yagamba nti amata gano saagakwata gazzaayo ne ntuula ku mulyango n'ejjaaga y'amata omusajja otulo ne tumutwalirawo. Mama wageno okuzuka kumacha agenda okugulawo oluggi nga banda banne basawo ku mulyango ne bamuuza nti lwaki tewatu konkonye basi tewatu zukusizza. Omuvubuka ono ayanukula bazadde baga nti munnange saayagadde bata wanyanga mwebase saayagadde bata wanyanga mwebase mubeera muwummuddemu nensalawo mbaliire. Wallahi yasula ku mulyango ng'ekimusuza ku mulyango kulongoosa eri bazadde be. Ddala abavubuka tukonkona bazadde baffe ng'ova mu ndongo n'okonkona kitaawo saawa kumi saawa nnya sawa satu obambwezi neno konkona kitawo yazimba ekikomera kuliko obwezi kota kweyakuwa wosula neno konkona muzaddewo mutulo n'omujja mutulo oba mudarasa obawa obadde ne banno bayaye banno avuka tuli mukujoga Mungu ejo wamatuka nojokole zambi eddala ofin okunakuwaza muzaddewo obambwonone n'ogattako okumujja mutulo ono yagaana okuzuukusa maama we oba taata we oba bazadde be agano bazu kusa nenga balete de mataga kunywa. Omusajja ono agamba Allah nti ya rabbi omulimu ogwo nagukola nga nkola kusimisa Allah nga njagala onsiime. Bwe bakeera ku makya omuvubuka ono atabuli abazadde b'amata abafumbira kyayi abaleka banywa n'addayo n'akama olwate n'alyoka alowooza ku mukyala n'abaana ye nga famire temwerabiza bazadde be babeka abagagga abeerabidde bazadde baabwe yerabidde taata we takyategeera maama we. Omusajja ono agamba Allah nti ya rabbi bwe mbeera nga ddala ekintu ekyo nakola kusiimisa Allah nga wakkiriza nkusaba Allah tujje mu mbeera eno ma nahnu fi tujje mu buzibu buno bwe tulina. Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza batunyumiza mu hadithi yombaka nti Allah jjinja naaliseeseetula ne liseetuka ttu ne livaawo abasajja bo ne bafuluma ne bava mu mpuku ne bagenda naye nga yeesembesa mulimu mulungi ng'omulimu omulungi yalongoosa eri bazadde be. Abange olinayo akadde konna k'okwata emmotoka yo n'ovuga n'ogenda mu kyalo gwa pikipiki yo ng'ekikututte wammwe Masaka ogenze kwoza ku gomesi ya maama wo ogenze kwoza ku ngoye za maama wo ogende kwoza ku ngoye za taata wo maama wo akomaddyo omuwoleza ku ngoye naye ngoye za mukyala wo ozooza buli wiikendi nga tolinayo kadde kwoza ngoye za maama wo. Mukyala wona akulabye obukulu emikwano gyonna gye tulina bano bonna be tulaba emikwano gino gyonna abangeze naawe ffenna tuwerabye bukulu maama wo yakutegeera. Lowooza kaseera ke yakwambazanga nnappi oba wakajambala oti alowooza omaze akunaazizza bulungi oba wakajubiramu eddakiika bbiri n'oddamu n'ogyonoonamu. Mukazi wattu n'atakoowa n'agikugjamu n'addamu n'akunya n'akwambaza endala eyo n'ogiweramu eddakiika asatu oba omuyambye ennyo ogenda okugira oti nga naye ogyonoonyeemu na era eba yakakala n'akwambaza eno aba yakagira eno ng'ogyonoonyeemu teyakoowa kukwata mu bukyafu bwo. Omuntu afaanana bwatyo n'omwerabira nga toyinza kufissaayo kadde genda mu kyalo mufumbira ku kijjulo toyinza kufissaayo kadde kulya naye lunaku lwa Eid abaddu wannaku za Eid baziyira ku biici naye nga bajjudde kujooga Mungu maama wo ali mu kyalo kasi omuweereza obusente n'olowooza okoze nnyo n'omuweereza ennyama n'omuweereza olusi tomuwedde namanda maama kasankuweereza ennyama amanda yiiya mufunafune ku bukuuku kwawo. Omuddu omu yagamba maama we ngaamuweereza ennyama ya udhuhiya amugamba ti munnange mutabani ngandi yeeno kati ennyama eno maama funa ku baana bakutyabireko ku buku yafumbira ku gas ayasimayi bazira hot plate kwafumbira ku kuuka ayina zi oveni mu kiyungu n'ebirala ebifaanana we bityo maama we afumbira ku nku. Kikwetaagisa ki okugulya maama wo ensawo y'amanda gwolina ensawo y'amanda maama wo ali ku nku amaaso gonna gazibye n'okulaba takyalaba bulungi mukka guno gumukosa gwe n'ofumbira ku masannyalaze maama wo afumbira ku nku obwagazi bwolina eri maama wo buliwa oba okuyisa obulungi taata wo kuliwa. Abange tuddeyo tulongoose eri bazadde baffe
omusajja omu oba nga mmaliriza emirundi gi esatu omanyi n'agamba nti eri omusajja ono nabbi gwe yagamba nti ommuk mazima ddala maama wo baga nti omulundi ogwo ogwokusatu teriyo musajja yenna ayonsa maama wo yakuyonsa tunulira bamaama baffe mu kutuyonsa omubiri gwe ne gukyuka eri amanyiddwa nga mukyala mulungi figa yeeyo ekifuba kyekyo yenna alabika bulungi okuyonka kwe tuyonka bamaama baffe emibiri gyabwe ne giggwawo lwakuba gwe nze naawe emyaka ebiri emyaka ebiri ng'oli mu kuyonka maama wo ng'ali mu kukuyonsa ne bukeera ku makya nga toyagala kumanya bikwata ku maama wo abanga obeera mulyazaamaanya anta valimu abanga oli mulyazaamaanya ndi mulyazaamaanya abavubuka tuli balyazaamaanya tuddeyo tulongoose eri bazadde baffe sissaayo olunaku mu wiiki ogendeyo omulabeko sissaayo olunaku mu wiiki ogendeyo omulabeko omusajja omulala gwe mmaliriza naye omusajja yajja ewa ibuni abbas radiallahu anhu n'amugamba nti ibuni abbas inni khatabtu mura'a ibuni abbas nayogereza omukyala omukyala ono n'agaana anyankihani omukyala ono n'agaana okunfumbirwa neŋŋaana n'agamba nti omukyala ono tumma khatabaha omukyala ono newabeerawo omusajja omulala eyamwogereza nakkiriza omusajja oyo tubitegeera bulungi omusajja ono yajja ibuni abbas n'amugamba nti ibuni abbas nagenze nagenda nenjogereza omuwala omuwala ono naŋŋaana omuwala ono n'abeera nga alina omulala eyamwogereza n'amukkiriza naye olwabwagazi bwe nayina eri omuwala ono n'obusungu bwe nafuna omuwala ono nga ŋŋaanye nakkiriza omusajja omulala omusajja ono agamba nti adarakaha omuwala ono ne musinkagana mu kafubo nina akakubo ke namusangamu nga tuli babiri omuwala ono olw'obusungu obungi shaitaani n'empangula ne mukuba ne mutta ne mukuba ne mutta kyogolawo mbaka yatwewaza okwagala ennyo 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 n'okukyawa ennyo ebibiri ebyo lwe kiyitirira okola ensobi ne imaani gy'olaba gy'oyina abaddu bangi balabanga okwagala ennyo kwe baagala bakyala baabwe ne kubeerabiza bamaama baabwe maama w'abaana yangambye sikuwa ssente maama w'abaana yangambye tujja kulaba maama w'abaana yangambye kale kansooke njogereko ne maama w'abaana igwe okuwa maama wo kyayagala ng'osooka kubuuza ku mukazi wo mukazi wo n'agoba maama w'ewaka abaage twegendereze kiri mu bagagga nga maama wo tamanyi njuuyo bwefaanana mukazi we yagamba omumalako emirembe amumalako emirembe omusajja ono agamba ibuni abbas fahalli min tauba ibuni abbas ninayo kacyansi konna aka allah okunsonyiwa natta omuwala naye nga sigenderedde ekigendererwa kyange tekyali kyakutta muwala ono abuuza ibuni abbas amugamba nti ibuni abbas mbulira namula ninayo kacyansi konna allah okunsonyiwa ibuni abbas kyava abuuza omusajja ono nti maama wo ummuk hayyan maama wo gyali mulamu maama wo gyali mulamu omusajja agamba ibuni abbas nti munnange ebyange bibi ne maama yennyini yafa ibuni abbas amugamba nti akhi muganda wange mukwano gwange siina kyakukolera okugjako kinyinza okukulamira yitiriza nnyo okukola emirimu emirungi yitiriza nnyo okwegeri allah subhana wataala omusaba akusonyiwe omusajja ono n'akwata ekkubo n'agenda bw'akwata ekkubo n'agenda bano abaasigalawo tebakitegera ibuni abbas bamugamba kutta muntu ate abuuza maama bamugamba nti ibuni abbas byokoze leero nga tetubitegedde n'abagamba nti wallahi thumma wallahi simanyiiyo mbalayirya allah simanyiiyo mulimu gwonna gusembeza muntu ono kubeera ng'asonyiibwa allah simanyiiyo mulimu gwonna gusembeza muntu ono kubeera ng'ayagalibwa allah simanyiiyo mulimu gwonna gusembeza muntu ono kubeera nga abeera wa ku mwanjo nnyo ng'asonyiibwa afuna okusonyiwa eri allah okusinga okuyisa abazadde ababiri obulungi naddala maama naddala maama simanyiiyo kisembeza muntu eri kusonyiwa kwa allah ku mazambi ge nakusobya kwe okusinga okuyisa maama obulungi abange yenna yafirwa maama we tetulina kyamugamba
omuddu yenna eyafiirwa gwe yafiirwa mu bazadde be ababiri abayina okyesiimye abange tulongoose eri bakadde baffe funayo akadde ogenda onyumyeko ne maama wo funayo akadde ogenda onyumyeko ne taata wo obba wa ssente si kyekikulu newankubadde kirungi gye bali ayagala okutunako mu kyenyi essimu temala essimu temala abange tubeere bagumiikiriza eri abazadde oyina ebintu by'ogenda omugamba nga tayinza bitegeera mulundi gusooka omuddu obwa ngamba omuwerekera tugenda agenda okulaba ku maama we oba yali taata we omuddu agenda nettengetenga agenda n'amata agenda n'ennyama agenda ne bulubandi atutte byatutte byalaba ebigenda okusanyusa taata ono bwatuuka ku taata ebintu abiiye mu ddiiru taata weyetuna bwati yayomba kati oneetedde emigaati oyagala kunzita nondeetera sukaali oyagala kunzita tomanyi nti abasawo baŋŋaana sukaali gino emigaati egirimu sukaali abasawo baŋŋaana sukaali abasawo baŋŋaana ennyama kati gubyoleese oyagala kunzita taata ono akaseera kano kaalimu emyaka aba yeetaaga okukwata empola omuvubuka ono agenda okuwulira nga awulira obwongo bumwesera taata muleetedde byendowooza ne mugaa gumuleke amaleyo atutta emigaati atutta esiba ya sukaali atutta ennyama alabanga atutta ekkula naye ate taata namugamba nti kale afazaali singa oneeteddeyo ekinyeebwa olidde taata indaka elkibar taata ono atuusa emyaka egyentondo abavubuka wetwetaaga omugumiikiriza ng'asobola okukuba akasimu n'agamba nti shafik alo nkwagala n'oleka emirimu gyonna gy'obadde okola tayibu n'okwata ekkubo n'ogenda eri taata nogaa nti taata munnange ompise mbadde ku mulimu naye oŋŋambye ompita akugamba nti ekikumpisiza mbadde nkuyise kkuwa ku salaamu mbadde nkuyise kkulabako ekyo kyennyini awulira kyayagala ky'oba okola abange waliwo akaseera maama wo kayagala okutunulako mu kyenyi ayina akaseera kayagala okukwatako mu ngalo omuddu ofissaayo akadde n'osala maama wo abaana enjala fissaayo akadde ogendeko mu kyalo otuleko ne maama omunaaze ku bigere omusale ku njala omugaye taata ekindeese nzize kwolezaako ku kungattozo zino nzize kunyamuko ku mpaleyo ne ku saatiyo ekindeese kale newooba toyogedde akwekangiraawo bino byojja n'otuula mu ddiiro otuulewo eddakiika essimu ozijjeko nga tolina bakubira bakutaataaganyaku embaara eno enkulu gy'ogenda okukola kwata ekkubo genda mu kisenge yala obuliri siimuula enju n'ekirevu kyo n'empalezo allah ku arushiye wallahi agenda kukusumulira byonna ebyesibye allah agenda kukuteera baraka mu buwangaazibwo allah agenda kukumalira abanga ebizibu bye tulina bayinza okuba nga abazadde edduwa ze batusabira si nnungi abeera mukyalo eyo n'alaba abali ennyama nangamba ssuula oyo kale ali kampala kale otumaani oyo kale bali mu kunywa sukaali nze ndi wano buli waagira bw'ati ng'eri munguka arushi yaawulira maama munakuwavu nga allah subhana wataala abeera musunguwavu gy'oli abange fissaayo akadde ng'ekikututte mu kyalo ogenze kusala ku maama wo njala ogenze mumusanirira ku nviiri ogenze kumuweereza ku ggomesize ogenze mumulimirako ogenze mumufumbirako okwate ekkubo ove eno ogende na buli kimu ky'omanyi ekifumba otuuleko ne maama omufumbire bangi muffe ate olukwata ebyokulya byonna olubitwala mu kyalo nga tubikkanako nga tubirya tugenda okuvayo nga biweddewo saalesa ennyama maama ennyamaeriwa saalesa ennyama awo mu mmotoka musiike nammwenyi mugireyo ennyama nva wano kyamisana ennyama ogiridde sukaali omunywedde amatooga nywedde omugaati ogulidde buli kyewatutte mu kyalo agenda okumala bwati olunaku oluddako olulala nga byonna alinga ataagenzeeyo abange tulongoose eri abazadde tulongoose eri abazadde omusajja ono gwe mmaliriza naye sahaba gwe bayita ra aisha radiallahu anha hadithi gyetuba tusembyayo
sahabi wambaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sahabi gawaita Abdallah ibn Umar Abdallah mutabaniwani wa Umar radiyallahu anhuma agamanti anna rajul ata nabiyya sallallahu alayhi wa sallam agamanti musajja dumu yajje wambaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faqal namu gamanti ya Rasulallah wangu mbaka wa Allah وانغو مبكا وا الله اني مزمد دلازي اصحبت ذنبا عظيما وانغو مبكا وا الله مزمد دلانكو زي الزامبي ني الزامبي ريانغو الدمو نيغا الزامبي الدني ابوزا فهل لي توبة وانغو مبكا وا الله نيو كتشانس كنا اكا الله وكوسا نيوا basahaba bali ngabera likirivu kumazambi gawegoera basobeza Allah omusajja onna ajaga mbaka ntwango mbaka wa Allah ezambi yekoze mbutufu ndiwulira dene naye simanyo bani nayo chance yonna ya Allah subhanahu wa ta'ala okusonyi mbaka temubu za zambi ki mbaka temubu za ki wabulu ana tegeddo obuzitobwe zambi ki zambi yekoze dene mbaka wa Allah ninayo ka chance konna Allah subhanahu wa ta'ala okusonyi wa حديثا للمترمذي ومبكى محمد صلى الله عليه وسلم نام قاماتي هل لك من أمي وينايو مامو وينايو مامو أما كل مامو أكولاتي مامو جاري ومسجل نام قام لا إلانا نام قام أنغوري واني ابن عباس رضي الله عنه إلانا نام قاماتي منانج مامو وانجي يفا مامو وانجي سموينا mbaka chava mugamba anti ate oinayo muganda wa mama o si mama o muto ama mama o muto mbaka mubuza oinayo muganda wa mama o yewali omusajja ono chava mugamba anti naam muganda wa mama wange akola ki jali na mugamba anti sabirraha beranga olongosa eri muganda wa mama o amakulu kino kyamuwa jagala erigendo mmuonya Allah subhanahu wa ta'ala obori yao mmuonya zambi lili yako zechi oluobu kurubu wa mama abange ne mama wabatari uo wanawanyi batu jira uo natuka ama antono gubaita wa abasenga umurugan ama mama umutu muruzungu ya wa anti matano anti mchiri seka mama mama umutu wano ni watu gama kane mama wabatari uo kubujizu wa hadithi eno yitiriza okubiranga uisaburuji muganda wani muganda wa mama uo ubabi ila mama uo mtu longo sajari laanli uburi ya Allah subhanahu wa ta'ala anaku sunywa uba anaku tena barakati mubiyona uba anakuwa uburuji ngabu wali isizani mama uri Allah guyatuala amange bukuru wa mzade bukuru wa mama netata hadithi ili ya sosa jia gwerede umuk na agama tisumba abuk uruvanyuma tatao uruvanyuma tatao uruvanyuma na agama msaji uruvanyuma tatao abange ni tata na ye usidamu bumulaba ngate na ye uvote ate ndabiru njibiri muma mono ate tato na ine tumuwa kredit ye ukubira anga mubama mabu na ya kuru ndira yo onugula banga iladdala anga imama u asingo kubiru wabbe ijoko lachi wabbe ijoli abasajja bangi atwala mutawana yinga azarabu zazi tafayo kusureyo naye agumikiriza ne babira ne bamama baffe mu mbeera yonna abange ne batata tetubeera bira tulongose nnyo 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 eri bazadde baffe hadithi nyingi ze twali yogeddeko hadithi endala nabbi yagamba nti man barra walidayhi omuntu yenna ayisa obulungi bazadde be yagamba nti tuba lahu omuntu ono yesiimye zadahu llahu umuri omuntu ono Allah subhanahu wa ta'ala agenda mwongera obuwangazi ane batujjawo nti wanene ezimu ku asbab Allah subhanahu wa ta'ala omuntu omwongera obuwangazi kibaita wano Allah okwongera obuwangazi ekisookera ddala olw'omulimu omulungi guno gobeera okoze ogw'okuyisa obulungi abazadde Allah subhanahu wa ta'ala akuwa obuwangazi ng'abutaddemu baraka obuwangazi Allah bwaggyemu endwadde obuwangazi obulimu okugabirira obuwangazi obulimu okutya Allah obuwangazi obulimu okukola emirimu emirungi egikusembeza eri Allah omuntu yenna singo yisa bulungi abazadde amanyi batugamba nti mu hadithi eno Allah subhanahu wa ta'ala akwongera obuwangazi oba akuteera barakati
mubuwangazi bo ye bwamanyi obukolaki obubulayo obuwangazi bo Allah subhanahu wa ta'ala bwamanyi obulayo atahadithi eno watugambe hadithi ya Anas ibn Malik ya Muaz radiyallahu anhu ya tugamba nti omuntu yenna ayisa obulungi bazadde be omuntu yeesiimye ayina amawulire ag'essanyu Allah subhanahu wa ta'ala agenda kukwongera obuwangazi ate waliwo endala efaanana bweti ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu yerimu Ahmad era naye yagamba nti man sarrahu omuntu yenna ayagala Allah subhanahu wa ta'ala amwongere obuwangazi tekikoma kwekyo era omuntu yenna ayagala Allah subhanahu wa ta'ala amwongere rizqi omuntu oyo nabwe yamaliza hadithi eyo era naye yamaliza ayogedde kyabazadde Allah subhanahu wa ta'ala omuntu oyo abirenga ayisa bulungi abazadde ayongere okulongoosa eri abazadde Allah agenda kukolera ebintu bino bibiri agenda kukwongera obuwangazi nga bulungi bulimu baraka ekyokubiri Allah subhanahu wa ta'ala agenda kukugaziza ebyenfuna tujjamu nti okuyisa obulungi abazadde nsonga mu nsonga ezongera ebyenfuna abagagga bangi bagobye bamaama baabwe waka maama alya nnyo mukyala wange yamungobya yalabanga omukyala ono afuna obwongo nti risiki ewaka egenda kukendeera n'agobesa nyazaala we waka abange ekigambo kibi maama w'abaana mulaamire tekamusimattukanga nze omukyala yenna n'amalayisa ekigambo ku lulimi simanya okusanga nyazaalawo okusanga amalaalo tafumba maama wange ng'ondabye bukulu ondabye bukulu abakyala bonna abatwerabiza Allah Allah asobola omumuggyawo n'akuwamu asinga abakyala abakwerabiza Allah gwe Allah asobola okukuggyawo namu omusajja akusinga kyobola nabbi wayogera ku bintu ebisatu byosigalanga ofunamu empeera nga mmaliriza yagamba nti awalad saleh omwana omuki omulongoofu asabira abazadde be n'agamba saddaaka ekulukuta n'agamba ekyokusatu yeirimu ekolaki egasa teyogera ku mukyala lwakubanga omukyala ono asobola okwerabira oluvannyuma lw'okufaako afuna omusajja amuwa obulamu obulungi obusingale bw'omuwadde kabeere omukyala ng'omwami yagenze oba rada ng'omukyala ono Allah gw'atutte omusajja asobola okufuna omukyala n'amwerabiza ebizibu byonna bye baayitamu n'omukyala oli yakolaki yasooka abange teriyo kitonde kyonna kisaanidde kwerabiza Allah rada kisaanidde kubeera nga kikwerabiza abakadde ababiri tulongoose eri bazadde baffe genda olambule ku taatawo genda olambule ku maama wo maama wo n'alwala mu kyalo naye ng'abookukyalo bamutwala mu ddwaliro maama wo enjalo n'emuluma n'amala olunaku nga talidde maama wo n'atuuka nga talina na airtime ku ssimu kukubira maama wo naye nga mukyala wo buli w'otuuka ku mulimu musindikirayo omutwalo kyokka nno ye akanya kugaa nti omutwalo nno gwaweddeko naye nga mu ssimu zonna ze yakubye ezaamazeeko omutwalo gwamuteereddeko ogwa airtime essimu yo teriimu oba waaba yakubye yafulashinze mbiipingaako ko nga mulina bye mutalina waka era n'abiipinga n'agamba ennyaanya n'obutungulu kyokka obeera ova ewaka era n'agamba nti nteraako ko nno ke airtime kaweddeko yakubidde ani naye maama wo ali mukyala awamma nti ayagala kukuwuliza kukubuuzaako essimu ye tekuli ssente ku mobile money okuba oyarigestaringa ku mobile money zero balance naye mukyala wo alina eza upkeep bwe mba neerabidde bwe mba sobodde kudda bwe mba si kakadde kalina ku ssimu abange tulongoose lowooza ku nju gy'osulamu n'enju maama wo gy'asulamu maama wo empewo agiwulira nga yeebasoba taatawo ennyumba eri ku roko enaatera omusanga ku sujuudi enaatera omukuba naye gwe ennyumba gy'oyina ekikomera kuliko amasannyalazi kuliko omukuumi kuliko kamera kuliko akadde ke banyiga kamala gayingira bw'odda kweno enju eyingira mu nju y'omwosula olina kana oluggi olundabiramu olusooka wabweru wakati waliwo olw'obuuma wano kufulu n'ekisumuluzo bodde eri mu kisenge ky'osula abala balina ebisenge nga fingerprint ateekawo obuteesi bwaki kinkumu eweggula naye nga maama we enju gy'asulamu maama we enju gy'asulamu taata wo toyi gy'agendamu mukyala efaanana etya ku toyi gy'olina eringa ddiiro era omuddu nga tabimanyi ayinza okuliirayo emmere enyirira eti oyinza olowooza si toyi ne taata wo abeera mu kyalo ng'amala ekyetaago obwana bwe mulingiza bwe buseka bumulingiza buseka ng'oli mu kibuga ojooga ojooga emmere mugiyiwa kasasiro abaana b'emigaati bagivuganga mu motoka kabalaza vum bamugyako mugya kamadaleka nawe kuvuga mugaati ogwo gutwaleyo maama we anoonya mawolu ku kyalo
bana boku chalo bamudukira ku machaha muzeyi kalifani nnotanna ya mutwali egguru lya aliyeri ekobambi batabani bagana okujja mula abali ewa kiteka basubula toyiza kufuna baraka mbuwanga azibo ebbanga lya mala mama wo obataatawo nga chawa manta ku chalo jali nekisembera yo ddala abange bamama baffe bazadde baffe nga baafa tubasabire buli womale swala buli azamanyi omugagga yenna okugenda ku kyalo n'okola edduwa muziyita dduwa kwalya nnyimbe tebakulimba n'okola edduwa gya bukadde bubiri gyakakadde kamu nga ggwe kitaawo omujjukira mu ramadaani mu nnaku ekkumi ezisembayo nga tojjukira kitaawo okugjako mu ramadaani abanga abazadde nga kitaawo yafa olina okumusabira buli lunaku musabire buli lunaku kyekikuyisa omwana omuki omwana omulongoofu kusabira muzadde wo buli lunaku abazadde nga baafa genda omusasuye amabanja ge abaddu basasudde amabanja g'abanyazaala baabwe ag'abasezaala naye nga kitaawo buli dduuka yakyusa n'amakubo taata waalina waatakyayita buli waayita nduulu siyoyo haji yita haji oyo yatwala sukaali wano yata taata waalina amabanja ku kyalo genda ogamusasulire ne ssente zeweeteena okuba nazo nti olina nnyingi oba oliawo allah subhana wataala anaatuwa obuwangaazi obulungi n'enkomerera ennungi wa illa allah subhana wataala ajja tuwa enkomerera embi era atuwe n'obuwangaazi obubi abange tulongoose subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastakfiruka wa natubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu